Push. Yangu amkola katika temtose msa kuja mtu sumbua mtu koya. Yangu push. Nancy Green. Back him down. Push. Mtu koya mkola katika temtose push. Good. Buli ejjono yampita kajja kuno yampita kunyenjagala kumanya mukazi wange yali atya omukyala asumulukise mulungi banne mukama nga mulungi mwebanga omulimu bannange yekambuzi azadde kana mwami Kiwalabye bannange okano ojja kategeera naye mwami Kiwalabye waliwo ko obuzibu ate buzibu kibuzo olowooza nti alina yadde sente zonna zimpeddeko sina yadde 10 era zibadde zisigaddewo ntumizaamu mmere mu kawooteri sina yadde 10. Mwami Kiwalabye obuzibu si bwa sente kizibu kikuggwaliro waneno ne butaba kwa sente. Mwami Kiwalabye si bya sente wabula ogenda ewa Dr. Kasozi wali ku rumwe soka wagenze akunyonyola bulungi ensonga naye nga mutala asumulukise bulungi kale naye nga mwebala omulimu mwebale. Owange z'ebintu nnina gye mbijja mu kyalo. Entula bakwatira mmeka? Entula bankwatira entula 5 nusu 10. 5? Kale tewawunye bampe entula nnya bunya. Okakasa? Entula nnya bunya. Ne bwewunye entula nnya nzirenge ntya nfuneko ntya school fees, sabbuuni, munnyo. Kansooke mbuuze. Ebintu byonna gw'obigula waka. Anyumiza gwakoowa. Ate kati ani omulala n'ababikola? Talina musajja. Tewalabye olaba mpale. Olowooza musajja ategeera. Talina kyasobola mu nsi muno yadde n'ekino. Okakasa? Nkugambye egula okuva ku kibiri ky'ekyekikumi mpaka ku kisembayo. Obadde kyekikomerera. Nenda abasomesa nabo bazibu. Omuntu yakowayo 15,000 ku ssomero era ne bamalira kugoba amangu ago. Kati tugenda kukola mukazi munnange oli ku kizibu namanyi kyoba okola yenda tewatanawulawo banakubirewo yenda wali mukwolola ne bakubira luzo omanyi wabakubira luzo naye no sayidi ya matatu eno woba ogendayo agenda kubeerawo ku matatu oba ogenda omunoonyenonyeko mukama akufunire ku ssente owulidde yanguwa kwotereddeyo ku ssomero yanguwa genda dukka. Lunaku lulamba tompade wazijewa pikipiki ogivuga olunaku lulamba ogivuga lulamba nti onsasudde zemuwe
Nepite bisumiro webirya. Siye. Embeera yonna etambule. Tondiza. Esonzi mazzi. Esonzi mazzi. Wamusuula abiri wameka. Kirungi olyotya. Okimye ekyeru. Kikulu pe. Tesina sente kwata kuba nviiri. Sokola bomuzannyo ezo. Nagano okunondola. Tambula ogende. Genda okayima monze temunondolanga nga mbasiri waka. Genda. Nayo. Chewala watu wale sio kusemeza baba. Sisi mukazi abana kunondola basiri waka mbasiri waka. Byo kuwasabya sente. Abo bageza katayinzo kubanga mama we yamukindisa. Soko tumulire omuzaji sokola bemikango mwana. Basajja bakati. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, bulijjo manyi mwabalina abasajja muli kalekaleko kirabo kiki okabira kibwana mubadde tatanze nangamba sitamo mulondola jja omanye musajja wagambye agambye ati amugambye sebo tumulondola twekerawo mulondola olwokubanga simanye service okumanya omusajja ono amanyi ina bwe 12 awo nina dimpe nyogerezeeko zirepu agenda agira asomero kwa kabatandinga mukazi ono takyaseera okole najje kensanga nga mwagalidde kale bagunguli wenyabo gezo yiwo omwenge gwange ogulaba wogusudde ogulaba gujewe ma sagala kummanyira nti mpe oguyiye gwagugoze kwegamba mwagala kungobera ddala wano temumbala magezi temukyambalira ddala ku bantu bawakka wano bye mwagala bye mukola buli kimu mundabiraawo mwagala kungobawo mwagala kunnemesa vai oyagala kunnemesa kirabenga tuzingiza paka munda wano wange tenjagala kyenkola kuba nebake nazo nebake my heart is low, my heart is so low. buddeyo okole ki bwe mba nsibye bubi okole ki
mpitira muwala wange jambuuzeeko. Naye taata kirabe essaawa zino omwana aba yeebase. Oba yeebase oba akoza te njagala muwala wange. Kakati enkyaba alina kakati ki oyagala kuwa amateeka muno? Kirabo jangu obuuza ku taata wa munnange. Zuukuka jangu yanguwa. Genda Tears that drip from my bewildered eyes, taste of bittersweet romance. Mwanange Kirabo wasuzo ekozi kusiba wasibyo tusembera wano. Yoyo Kirabo kali genda webake gwenyamu wanyisewo simanyira mwafumbye entula nga bwe mutera okukola. Tanakirawo zeziriwo ate kati oba watulekedde ki? Nze newunyere emmeme yammwe etasinduukirira. Nze kabulanga n'okulya ezo entula wakiri nja kusula enjala siredde entula. Taata kirabo kati fe abazirya buli lunaku tetuli bantu. Mwine ebitone byakulya ntula buli lunaku. Sijja kuzirya oba oyagala nzirye sijja kuzirya. Taata kirabo sula bulungi sebo. Nze nkubuulira. Kati kyawagala sula mu ntebe. Kikola amawulire. Kati genda ku kizindaalo olangirire Kyewalabye yasuze mu ntebe. Tafu. Sula bulungi sebo. My heart is so low. Sula bulungi taata kirabo. Siri essanyu lyo. Woman's heart can be. It's only a woman. Only a woman's. It's only a woman's heart can know. Tears that drip from my bewildered eyes, taste of bittersweet romance. Okay, now, like I've been saying, conjunction is a word which join two or more sentences. Yesterday we were looking at so dash dash that. Today we are going to look at to dash dash to. Conjunctions are not very hard if you put there your heart. You need your heart. Because, for example, I can say, my grandmother is very old. She cannot lift a jerry can. Who can join using 2-2? Olivia. My grandmother is too old to lift a jerry can. Very good. Clap for the girl. Very good. I can also give another example. Chirag. Chirag. Stand. Come here. Chirag, do you have any problem? Chirag, if you have any problem, you must tell me. Okay? I want to help you. Stop dozing in my lessons. Every time I'm here in the lesson, you are dozing. I don't want that habit. Is your mother at home? I think I will need to talk to you. But you doze in my lessons. Stop that habit, okay? Go back to class. Kirabo obadde ki? Kiki ekituuseewo? Naye maama, oleka yanza. Sirika
Sirika mwana wange. Bigambe kye byokero okulokompoka nabyo. Oyo kyewala byoli gino ye kitaawo ddala toddaga muno okukyebuuza. Obadde ki? Naye ki? Alokompoka n'ebigambo. Yolala mangu amude tuve na wano. N'ebigambo wabigambo kandi okwogera. Like I was telling you, today we are looking at tenses. And tenses are so many. But today we have begun with the present tense. Today I have begun with the present what? Tense. And in the present tense we are going to begin with the present simple tense. And the present tense is a tense that talks about things which happen regularly. Who can tell us the meaning of the word regularly? Yes, answer. Very good. Clap for that girl. Aha. So who can tell us the meaning of past participle tense? But you people do things. Excuse me. Yes, please. Good morning. Good morning. When I read your name, you come in from Tachibanda Rodina. So the Sila Alva, Ranyana Alpha, David Shania, and the Chilabo Shamlat. But Chilabo, for your case, you can go to the director's office. Okay, like I was telling you, we are looking at present tense. And the present tense that we are learning about is something that needs people when they are present. Let's get out. Are you aware that we can't be patient anymore with their school fees debt? It is becoming too big. What did your mother say? She said that give her some time. No. We can't wait for so long. You are in P7. You have to register and go through the necessary procedures. Now it's becoming too late. We can't wait for any longer. Okay? Okay? Please, we can't wait. Go. Abana abato bamanyira abantu abakuluye abana tebansobedde amatobere amabawafumeka ate nange tumale tukebere n'ezange tolaba tukebere Africa music debout danser Africa music debout nawe yabalanga naye mbu
mbuuza bwe wafunye mmeka fenno ne balireno waggulu Tasha, simanyi nti wabadde wakumi ne babiri. Sirikako. Katugenda kukola batya? Naye ng'okyali awo, kirabo yakummeka. Mamma ate kirabo. Soke tukebereza kyo omanyi? Kebera wakati nze nkebere wano wansi. Solaba? Kitokebera kubadde ki okimanyi kitabo eryatusinze nawe kikanti bitwale kirabo yatusinze erinnya lye ligira sooka olirage nekyebika omuntu eyamaakinze aliko ekikyamu ku mutwe tekisoboka kirabo atusinga atya Tasha, I have got an idea. Which idea? Come on, I tell you. Okay, it can work. Ajumore, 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 ajumore. naye nze kyemmanyi kulya saalu oli kasitakutekanyumiddeewo wekubumaana bisuusa wangi bannaye wadde akunoonya leero tukoze mama kirabo nze mbaddewo ku katale naye nga naawe ennaku zino zonna sikulaba nafunamu ebizibu nkulamusiza nnyawe anti ntuukidde mu bulokozi sibyambe byabakazi kanaye mama nabisuusa inamu nno obuzibuzibu bwa ssente sente nkufuukidde ssente wabula maama kirabo nsesa n'akantu ako sente nfuukidde ssente era n'ebigere bino okujja nga nkunoonya njagala ofunirayo nfunidde maama kirabo nkugamba ebigambo bino gwolowooza nze omudaala gwange okujjula bwe gutyo ne guyimirira olowooza ssente nzijja mu bbanka zijja mu bbanka naye oba ate ngambiki kati nkugamba maama kirabo abasajja tebaagala okirina naye otooka abasente tewandibonyebonye na mwana oyo nti ate omwana bamugoba ate omwana bakola batya ekyo kyokka lyekkubo lyekuwadde saagala oddemukupa abantu adabisuuza kanjye kamale omalizayo nkomewo kaalenya In the quiet hours before the dawn, he buttons up his uniform, takes out his badge and pins it on. For
30 years he's enforced the law, and he drives out on the Rio Grande across the nakugamba oyo omukazi nze simwagalanga simwagala okakasa simwagala ate nompasa ate lwaki topapa naawe no njagala bintu tukwate atulabe n'essimu omukazi yansabadde essimu eno eya whatsapp nagimu oba okyali awo kwata ebyogambye ki lindako bebi kyogamba enesimu gyetedde nze gwe obadde olowooza ngireteddaali naawe olimba enesimu yange ekyo kikakasa bukakasi lindako gendako ne ku whatsapp. Oh my God. Kode nyabo. Karibu nyabo. Karibu nyabo. Yakati nyawabe yagala nkuyambe muki. Nyabo najjako wano emabegako. Nga njagalayo ku ssente naye ne bantuma omusingo era mbadde nguleese. Oba ndo nguleese kanalo. Ate ndeese endagaano ya poloti eno. Endagaano ya poloti naye nga nyabo kakasa eno poloti yo. Kadde akapoloti kange. Nanti waliwo okuleeta endagaano ya kapoloti nga sika kati nkintu bitozi. Tekalina buzibu bwonna. Kubanga era singa tekabadde kanga ate endagaano nandigijeera. Kakati engeri gy'oleese omusingo gwe bali bakutuma. Kangende ndabe manager. Ojja kuzifuna. Anti nali nsabye 15 ginaawera. Bajja kuzikuwa kasita omusingo senagukale kati nindeko wano oba nja kugula. Era njira wano eno ngenda kudda kamalola bamanager. Quietly while you were asleep, the moon and I were talking. Karibu nnyo. Kale madam, mujebale madam. Iye. Neyanzanyo madam. Iye. Era de madam. Mujebale. Iye. Kale madam. Kakati madam. Nze muzadde wa Kirabo era mbadde ndeeseeyo kasente. Ndeeseeyo kasente kano madam. Sobola okujjulirizaawo. Toyanziza. Kale madam. Kirabo class nyabo. Ali mu P7 madam. P7. Iye nyabo. Kirabo ng'ebbanja ddene. Madam. Akasente kooleese ndaba katono obulala. Madam kimanyi kyo naye munnaaye embeera ennaku zino. Mbeera yo si nnungi. Mbeera si nnungi. Risiiti oba ngirinda oba anaagireeta. Risiiti gireeta. Wondering if the world would be so beautiful if I had not looked into your eyes. How did you know that I've been waiting? Never knew the world would be so beautiful at all. I'm spending all the days dreaming of the nights we've had. I never knew that love would be a miracle. When I think of all the ones before, but now that I've found you, I am flying beneath still waters.
abadde omuzibu naye namulabye naye omusajja oyo yeyita naye simanyi naye omusajja atuwa namba nga nzibu ojjukira omwaka gwe yatuwadde jjo banaye nze mujjukira kankugambe kino saamukoze nakwasa ekitabo nenkibikako then neneebaka nenno naawe oli bubi ozanze nina obudde bwa maasi naye nze sisuubira nti ngenda muyita kankugambe kino saagala kino kiyitibwa maasi era sisuubira nti ndiyita ne maasi naye simanyi kye tugenda kukolera musajja oyo kankubulire mukwano gwange twe magezi tusome ebitabo byatusomesa tubiyige ndowooza byebyo tulaba era kino saagala kabadde kaleese olubuto. But why is that girl ever looking hungry? To whom does it concern? Let me tell you, Tasha, never make useless friends. But Jovita, I think that girl has problems at home. Who cares? Again, Zola Bangezu Biana to be a Kana kainza n'okubanga kasoma kati nga kajja wagana amagezi agatuuka bino ebintu bye si ekisoboka. The proposals made given fit kiri ku luzungu wai kana kanti bamu akagezigezi olaba nange ebinnema kiraba lwaki neesiba ku luzungu geno mu mulimu amabi. bulungi oli otya okinye ekiira ggwani shatula tukuyambe tutya oyagala ku kirabo taliiwo taliiwo genda obisomere ewamu. Hello? Wanji Nyabo? Nyabo wa banka. Mama bansonyi muko katono weekend ebadde kalubye muko naye kambe kenkanye. Leero luno. Madam mbadde nsaba mumpeemu wakiri enkya sanga 12 nja kuba mazozi mwere. Kale Nyabo. Neyanziza Nyabo. Kakati sema machira wabiridani manga ki manga walingo kuyanga kubowa kubowa ile manga manyo bulungi kakati se wabadde nzenga saba kwepangisa kagango bugali webutu bupangisa bulungi kagala wige tukakuwa n'olunaku tukola nyaku lunaku lunaku nawuligi nsoboka kwakwezi
Walibuzi akawane sendezi. Njagala lunaku naye ogenda kumpi. Lwaleroka. Kwekyo bwentyo ojja kubanga nzijja nendona lwensobodde. Kati walibuzi. Kati oba onookola otya? Kukyaki? Kasenzi. Wankuusa. Kalaba, kekano kenyezengano kuwa, kekano kenyuzi. Zozo kalaba. Kalaba kenyuzi. Kalikola wote. Ndakuwa kekali kalikano. Kalikano nakakanika. Bakaza jonga kafuna wokalaba. Kakakuna kali. Kati sikoze enkuba. Ojakola 13. Kanika nawe okalubiriza. Sikalubiriza kyekyo. Ate kulina wange kankusiba ojazire 13 zokka. Kankuwa 12, 10 nja lukuwanga nkomyawo akagala. Odana olukumi lwange. Jaluleeta ssebo, jaluleeta. Odana olukumi lwange. Kino siizino ssebo, jaluleeta olukumi sobola. Nja kuba tutegeeza. Kaakano kalamu kalaba. No matter what comes my way, hey, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my tomorrow. Treat her best. My tomorrow must be greater than today. Oh, no matter what I face, no matter what comes my way. Kati ekikwekwe seno kyeki owaye ntudde eno nsirekiddeko eno mu bitabo nayo manye ebyamataka byeri nzunga nzungu tebakulagiridde era nzize paka wemufunye bino nalyo ttaka ddala amataka waliwo ettaka neyekubakolieyo abakabaka bankwasa kale eyo nyiriridde mu bintu by'ettaka kati gwe mulimu nkolenki katandise n'amakooti oyambala kati era olaba abo abasajja betuguza amataka oba balina okutuukako nga wenna nga nagamba ngaofaana n'omulimu gwo awo nno siwali naye kakati nina akataka kenjagala okutunda kali ludda nina akapoloti kali ludda olaba wano wensula ekabimbi naye ku ludda ekakuukuulu kweno saidi ekikuba ekyettaka nkimanyira eyo kali 5/5 njagala okantundire manyi mbeera gye nninemu kati nnaku zino njagala kuzimba omanyi apangisa ennyumba nnene tetuganye naye oyinza otya okusula mu nnyumba ng'emabega wayi wali ebijja ng'ate sibyamu njagala kuvaawo wantami naye akataka ako tekalimu miwunyo ate miwunyo ki omanyi bwe baddiira ekintu kisinza okukaluubiza mu ttaka eyo abakazi tetukwatagana mu mbeera eyo oli omukazi owange tuseeki bwenjogera biba biwuli talina mugundi yonna mbeera nti oba wuliriza byange ate wekiba kyekiba tomanyi sente zeetaaga mangu atano kwaga kati enkya bakumira lwakusa kati ngenda kukeerayo nzije tukalambule kyo kakebere bulungi ffe tukusasula esente zo nyamba buyambi ettaka eryo tulitunde liveewo ate ekyo kimanyi naawe era ekikuleese waneeni ffe ettaka byetukolaki era tugenda bikwasaganya esente ze ekyo tugenda kubeera nazo omuguzi genda muleeta kwegamba olumala okugalira ku sente zaffe olugoye lukadde olugoye era lupya luno osobola olukebera
oyagalamu ssente mmeka? Badde ngamba oba bampeeyo omutwalo. Salako. Mpereza naawe ninamu obuzibuzibu. Badde ngamba nti ngenda kuwa nusu kasamba. Akasamba? Ojja kuba tonkoze bubi. Naye ngenda sooka nkuweeko 5,000. Oluvannyuma olw'ekkumi oyitirewo okime balance. Kati olw'eggulu kyogamba ajja kujja oyitirewo nga nange wendaba olugweru. Tewali buzibu ddala. Engoye zino tuzikolako era bw'ofunanga omulimu okuleeta. Hanifa nawe nga yatandise ddyo okwagala. Kale nno oyo omwana yeekuza amwagala kuba S1 nga beeyagala. Hanifa omuntu omusirise omwema kyeyagala Saamu sinamugyewo okulinda. We tebanda lukuteerako. Samali oyo omwana beeyagala ne Saamu. Waliwo naye nabasanga mu muzikiti ye nga bali aba. Nifa oyo omusirise Shekati omulamba. Shekati omulamba. Ate tanawola ku ssomero ki? Tasobola kwagala Saamu naawe. Yo wayo yasema mama kirabo. Kati ate yatandise kima amazzi ku kyalo. Nomanyi nti bangamba nti bamulekera omutwalo mulambe ewaka. Naye neebuuza akukolamu ki? Ani yagamba? Bangamba naye kati mbu akima amazzi kati otukole tutya? Ekyalo kitandike esaasira oyo. Naye nze nkubulira nakintu. Nze ne mmala nfumba. Ewange sina mulimu gwenkeera kukola. Nkeera sosola njala. Linda. Kangugambe ogenda kufuna omusajja ng'akozesa emirimu toyagala nakwagala. Tomulaba muno bayinza okuyanga bamulekera ogamba muno bamulekera omutwalo gumu simanyira ekitundu. Ayinza n'okuba nga tebamulekera ddala ekitundu n'ekitundu. Bazimuwa ayagala kwekoza bwe. Tomanya ayinza okuba nga beekoza. Era yeekoza. Uganda. Akataka kikano. Akataka nkalaba. Naye njagala tufune mu ekyoka. Omuguzi agenda ku. Bati wangamba. Ziri koti meka kumeka. Kali 5 ku 5. Naguno omuti guno guli eno saidize waffe. Omuti ogwo twalinamu ku kali nkaya n'entonotono. Nze ne ngumulekera. Mayinza saagala kaya n'abantu ne ngumulekera. Twayinza okutta ogwo mu ky'omutwalo. Ate ne bibanja ati naawe bimanyi. Kati mpozi ki omumwanyi ogwo gwe nasala guno awo wempitira. Anti era wandaza. Wali ku kiri ekijja waliwo ekiroowa awo nawe kyakiraba awo ssebo wempitira. Mukazi wagala ayagala sente mmeka? Njagala miliyoni ezi 5. Maki walabye? Genda kuwa obukadde obwo. Leka ate naawe miliyoni njagala 5 kati mumpe 2. Anti kati kapoloti okalaba kano. Kapoloti okalaba. Kapoloti kano katono futi 5 ku 5. Naye kali mu kibuga. Wona wantu ssebo kino kibuga. Naye ate muno oba oyagala sente. Kati bwe mba njagala sente nagwo musanvu. Bazingawo. Kaka naye zizo sente zengenda wakiri. Ekiki? Ola si walabye. Sibira musajja ayagala kuntuuza. Musajja kwatajja kumanyira. Otuuza njaga atali kulambadde ekiwalabi. Uganda naye naawe miliyoni 2 muba munkubye nnyo. Kati gwona alya. Kwatala kyewalabi. Okola kyekyo. Kyekyo. Kwatawalabye jangu wano. Jangu wano musajja kwabulire. Kwatala kumanyira. Sobola agenda okufida mu kibanja. Omukazi nga atagula mu
wakano yetaka lyozula mule yagala kuku. Si wange. Ule wakano yetaka kwecho. Wawo. Numukazi onjagaza. Wala kutanza no kunkuba. Wala kunkuba. Gwe. Simula byenda. Simula byenda tanywa. Simula byenda ko. Tomanyira. Yakuku. Ani gomanyira. Yatugende kakati jangu kitawo. Kitawo. Tugende waka. Kankubuya mukazi wenza kumanyira. Jangu. Jangu. Nze kankubuya tebamanyira. Tebamanyira. Oyagala gana. Tugende waka. Buchomanyira tebamanyira. Tugende. Takumanyira. Leka. Kangene kukubide waka. Kwate bintu. Leka. Vai. Takumanyira. Amazima golita tanarati naye gana molati. Owainya kati wasazeewo okwerwaza kyalo kiramba kyonna kitegeere gwe gwasoose okulwana oba gwe gusembe. Jakufubanya province ya memala uvaye amaka. Kimacho mukazi yanemesiza okulonda poloti. Ekana wenga kulemesa atya. Owai kizibu twalwanyemu awo ne tugira ne mukubali. Ukimanyi sebo yankubye n'olubale wano. Lindako. Bebi choke mu mukazi yakubye. Ngomukazi akuba cyo kutuka kwecho nawe. Twalwanya awo ne mukuba ne nkola ante naye sebo kali akakazi kakaluba. Nawe baby omukazi akuba atya nakutuzako na luno olubale. Katira bache yakoze nawe. Nze mfubye kyonna kye nsobola ngoba omukazi waka simanyi. Nawe baby kimanyi twali tutesezza nga njagala ogoba oyo omukazi nzije mu bufumbo. Nange kye njagala naye omukazi anemedde wakalinga gwe baalogera w'obulogezi. Nze nesunze manyi we tuva neno tugenda waka. Okimanyi kyagenda nswaziyo mu bantu kati nkyala okusimba ku stage wali bannange banjeya buyeeya wuuyo omunafu. Anemisati omusajja natuka n'omukuba omusajja mwagala akazi kalemedde ewaka konna kali awo kakaze nakye ngenda okukola anakazi ngenda kukalumba nokukafulumya amakaga talina ova mu makaawo sala akumanyira siya eno haiti yonna semuze embeeraawo bandagalireko wabweru simanyi bugadeni muloji lwaki sigenda kikkiriza n'okugendayo tulumbe era kamala okugendayo. Bébé, tu te dis que c'est les parents
please. Atate babali he. Imo. Wenyabo, kuluma baya. Wenyabo. Beka lori dawa. Halawe. Wenyabo, nzuza kufumba. Mbale mubirima utemwe yo tambudobe. Mama nyabo. Mama ngenda kuziroga mwe. Angoda malaya. Kumanyira, uzakumanyira kuka. Uzakumanyira. Mukazi kwenda kuku. Angoda malaya. Mukazi kwenda kuku. Tablo gende. Tablo gende. Some glad morning when this life is o'er, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. When the shadows of this life have flown, I'll fly away. Hello, Shirabo. But what's wrong? Shirabo. But you are looking so miserable. What is the problem? Shirabo, tell me. I am your friend. You don't need to hide any problem from me. Shakra, my father hates my mother. I don't know why. Your father hates your mother? Yes. It's funny, Shirabo. I'd never talk like that. For me, I think they just have some misunderstanding. Shadra, you know what I'm talking about. My father beats my mother every day, and it hurts me. Your father beats your mother every day? Yes. But Shirabo, you must also think about your lives, because parents do this. But sorry, my friend, sorry. Omwana bamugambye the boy prefers reading dash playing. Omanyi yataddewo ttaani. Abaana nga batuswaza. Shut up. Come here. Good evening. How are you? What is it? What is it? Chiramu, what is wrong with Chiramu? The girls they are just Right. What is the problem? Teachers, can you imagine men still beat women? In this age, men beat women. Can you imagine? You can't call that Chiramu. Men beat women. And that girl, by the way, I don't know if you know that girl, Chiramu. Chiramu was one of the wisest girls you have in this. Let me look for her paper here and you see.
You see, she used to get 40 out of 50. Now you see, 30. Just cheer up. Your friend has just reported that you were just there crying. What is the problem? Say something. What is the problem? Chirabo, can you talk? That the father beats the mother. Teacher, just can you imagine men beat women in this era? Some men are not serious. Yeah? But you, Chirabo, you must know that Piero is not very tough. Okay? I know you have problems, but leave your problems at home. When you come here, try to revise your books. Okay? Is your father at home? What about your mother? In fact, you know kubalaba. Weekend eno njagala kujjayo mbalabe. Kuba kati obutaba serious. Weekend eno ngenda kujjayo mbalabe. Owulira? Do you understand? You can go. Some parents. And that man. Look at our first grade. Some parents. Kati mukulu kiwala ise. Baanekidde ensonga, omukyala ono yanekidde ensonga. Ng'agamba ati gwe omuyisa bubi. Ddala kituufu kyeyamaani. Era ensonga ezo zituze okumaliriza olunaku lwaleero. Njagala nsooke kulya oludda lw'omukyala, naawe okulya oludda olwo. Kyeyamaani. Omusajja oyo gw'olaba mpisiza ddala bubi. Era byonna nabigambye. Okusookera ddala yali antundidde mu kibanja mu mweso. Era nga byonna ettaka liryo. Ekyo nga kikyali awo omusajja oyo gw'olaba nkuba. Kumacha misana lwagulo kya misana kyaggulo kyakya. Kiwala biki ekikubye omukazi? Chairman, oyo omukazi nze yambonyaabonya. Ate namugamba dda ave maka muno neyeesibiramu. Ekirala njaga kutegeeza nze ne mala nfiira wano mba nsiraanye n'enzigwawo. Ate Kiwalabi ate kiki ekyo ako nga sikategedde. Musawo gyebale. Kale sebo. Nawe gyebale sebo. Kale sebo. Musawo. Mbaddeko wali ne baŋŋamba nti ndabe musawo Kasozi oba ye ggwe? Yeze sebo. Ye sebo. Kozi twali buwani. Sebo. Nze mwami Kiwalabi. Kozi yegwe uwomukyala oli olubuto? Ye sebo ddala. Okay. Mukulu Kiwalabi. Ye sebo. I'm so sorry. Kiki musawo bannanga? Sente zonna nazikuŋŋaanya ne nzibawa. Buzibu ki ate musawo? Obuzibu obuliwo bunene ddala. Mukulu Kiwalabi, obuzibu si bwa ssente, naye obuzibu buli ku mukyala we. Abadde ki? Bagenza okumuzuula nga tagenda kuddamu kusobola kufuna lubuto yadde okuzaala. Tekigenda kuddamu kusoboka. I'm sorry. Ate obuzibu omwana yazaala muwala. Mukulu Kiwalabi omwana newabeera muwala. Omwana omuwala naye mwana. Kati ekyo kinkobya kati agenda kunkolera ki oyo omwana omuwala? Mwana wo. Omwana muwala ayinza kukola ki? Agenda kunsikira. Oli mwana wo. Lwaki lwakitanviira? Atambula agende. Wanjirebo. Genda onviire. Kiwalabi. Gano ge maka gokka goyinza okufumbamu. Talatyawo bwoti bw'oyogera. Genda. Oliver, ennaku zino zonna nzaagula ebyokulya bwe togula oba bakuwa ssente n'ozizaayo. Nedda baana, maama wange mulwadde ennaku zino zonna abadde ku kitanda. Oh, sorry, katusabe mukama wanaamuwonya, awo nkimanyi bajja tandika okukuwa ssente tukyuseemu okulya ku muwogo tulye ku paani.
Marjorie, walese sente mmeka? Nalese 15 ate gwe. 15 iyo zanno nalese 10. But Marjorie, do you think there is a showbiz man at school? I don't think so. I think her mother is just careless. Nange mama achiraba ali careless. But Marjorie, I have got an idea. Which idea? At break time, I buy for her some eats. At lunch time, I buy for her some eats. How do you see it can work? That's why I love you, my friend. Ate bulijjo ngenda era nga bulijjo bwetera okugenda. Gwata tegedde leero Easter. Kati Easter kati nkole nti. Tulekereyo nawe zotulekedde. Nze sikyakuza Easter. Nabivaako ebyo. Naye nga luli walinga otukuza tata kirabu. Ebyo nabikolanga sinaba kutegeera nti ebintu by'abazunguzungu ebyo. Naye kasa nabitegeera nze ebyokukuza Easter n'ebivaako. Naye tuyizeeyo wakintu tugule hafu y'ennyama. Hafu y'ennyama kati. Sina na sente, sina sente. Weekwate. Sina katabe. Wewe zibaamu zonna zenjobbo. Kwata. Genda ne sente zonna naziye mu tanka. Kakati zino omuntu azikozesa. Ate kuzikozesa kutya? Oyagala kukola otya? Butungulu bwa 10 nyanya za 10 butto wa 2. Mwamanyira kulya ntula. Guliramu ebisiika. Kati ng'owakirabo oli yansukako oba ekirabo taswala nze mba kirabo ngamba ku maama wange. Waliwo olunaku naye yajja nga yambadde kiggomasi saali wonnyumiza yajjira mu kiggomasi kyonna ne wa maama wange takigenderamu. Layira bayirayo wakozeko omwaka Kewalabye original oyingiddewo nze kennyini egaali nkalu n'olujja lukalu lutya walalaba wakalu mwewammwe mukola nkole ntya omanyi kankole bwe tuula newali tabu tuula wena wotudde ogamba oti jendi muli mukyaleero fe tukola mukola buli lunaku lwonna tubeera ku mirimu mangeni okimanyi nti olwaliro mbadde sikimanyi nti Easter omukazi yaŋŋambye awo yanzijukizza ŋŋamba awo ogenza otya okoze otya nga sibimanyi nako awula kyewalabye oli mawube yennyini si mawube naye emirimu egyaffe gyakutawuka budde n'obudde olabijjukira ddi mbu Easter Pasika olwo n'okola otyako gwe ndiko omusimbe zike ani nze olabika tommanyi olabana wakanyira olwataano nekayinja akamula y'omukire era nze omukazi ebyo ebintu bya ssente kukuzabuza naku ssente biki bwawukanirawo nze mangeni era bweyagala ogaggawala weesonyiwa okuwa abakazi ssente sookoleke lekaleka mwana gwe lekaloozi hello ye mukwano kale lekano kyoba okola webasina tukasaba ekyokunywa nzija kujja bakusimu nze nzije mvuge mangu kusanga
Wama kanzije mama. Gwe. Bakazi nabo bimanyi. Omanyi tebalirirayo ko. Olemedde ku Loozi. Ngole kali kajuliso olwakasuula. Ofiira ku Loozi. Kankubuulire ebyabakazi bizibu. Bweweesigulya ku mukazi omu gwakukyawa. Ng'osigalawo ttale. Weetekamu omugwa. Ate nno era simwagala. Kankubuulire. Nawe beere mwegendereza ku Loozi oyo. Loozi ndaba okutijja kususa. Loozi akakuttira amaka. Walabe nkugambye. Bwagatta ng'agatta. From the moment you spoke my name. Shirabu, watu wagenze kuzenya ngo weda sikula. Naye mama, tugende ku shopping ya Easter. Yalawa. Ibe Easter biveeko. Mama. Soma bitabo bye woli kulenya moli je. Yo wayomberedde ki? Ndefuka nyama bafuka michele. Nkukambe sina sente. Bane mnatata mlogende. Kajja kanzungirako. Kali ndefuka nyama bafuka michele. Oba fuke matoke. Yolesona msebesende yapate nusu mikati nze koleti. Aliwa yono mwana. Gwe, Shirabo. Ewaka wero omanyiyo. Kata simanyi. Tomanyiyo. Mu kikyafu tomanyiyo. Mu kikyafu tomanyiyo. Kati ewaka wero bw'oyingira ekikyafu olweta bw'oti ku kono. Amaduuka gali wasatu naye eryokusatu ewaka we. Gendo ndeetereyo ka Empire. Gendo ndeetereyo pata kumanyira. Ate gwe ne maama wammwe mutaneegenderezemu. Sirika mikati bichero byoyimba tukulike ononya katulingire embuzi okula embuzi embuzi mulangwa tukitwale kino kyaleero bakumbuzi lengera omwana zamuyibereza nze mugamba namanyi kyali wange awo singawo kako kajaleke This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up. Bwekiki bakugoma omwenge gwange okude bwekankubuulire gwe ne maama wammwe mumanyira mmwe omwenge gwawe gusula otya mbono bakugoma tambula nviire mu maaso nze olulala bibira byonna obirekanga noterekayo mwenge gwange omwana oyo losi mukazi yansala omwana naye aliyawo tategeera sula otya omwenge gwange bubago kale egezeremu okwakamu nandabo gwe olagawa ku ssomero kukola bibuuzo ki Piero waleero
Soko ukwata wa kabake tubaka dumuluge noletera amazzi nze sikolera ku pikipiki. Tamulo mwana bwono tante nokunda bamukama. Ndetaza amazzi olukogenda mu bibyero ebyamu. No child is born to die, and no mother should die, giving life when it's come to Hai. Tonsumbuwa. Naze mala bima nayo otekawo. Tonsumbuwa nno. Nyamba buyambe bude bugende. Ndeka yakoza bugali bwange bulaba customer abulinzi. Kitomva. Kozi ndo yo kijolo kotekewo. Kulikayo mwana wange. Kulikayo ddala. Piro abadde. Webale kusoma. Alisiko nawe tuteko ka P7. Kati omanyi ingira mu njeje mu uniform. Ojini na chenja ulichenda kumbite. Yangu. I can see the colors of a rainbow. Mwana wangu uko. Kitawo yafa. Nakundekera. Naika asubire first grade bila jinde. Iya mama. Onka kama mwana ko. Iya mama. Banaye tugende kubute ku. Mwana. Dala kakasa. Iya mama. Tombalira mu first grade kubanga maasi. Enamba zona ezokkaze zenasomera zebale. Nze nali mugezi ne kitawo yali mugezi. Kansubire ntonswazi. Iya. N'abakirawo. Okimanyi nti omwana ono akuze? Kimanyi ekyo? Ekirabo yakuze omwana watuukidde okukula. Akuze ye okukula. Akuze. Yowe, mukwano gwange Mangeni omumanyi? Ono gwe muvuga naye boda wali? Ono w'oku store Manga. Oli omusuubuzi. Oyo. Okimanyi nti alina omukazi oyo? Ate katobabyagala omuntu obuvunanyizibwa yenna abeera na mukazi. Nze nakitegedde ekyo nti alina omukazi oyo. Bwekirina okuba. Mangeni mukwano gwange bbanga ddene nga tukolagana naye badde njagala muwe omwana ono. Ani okumuwaani? Kyenjogerako kiti kirabo afuuke mukazi we. Ekiki? Omwana wange obutoya kwekala okumbizwa oli okutumbizo yenda. Neetaka kirabo. Sirika. Era wanywedde mweka gwamu. Era gwamukutomola. Bannaye, bintu tugenda bikayaniramu.
ekikulu kiri nti kirabo parking ekyo tekisoboka ogende tekisoboka ekyo tekijjasoboka makanga ekiki ekitagenda oyo mwana wange omanye banka obwabuje bunnumidde kati ogenda mutunda mu mmeka oyo mangende alina sente meka zogenda omwana oba mmeka ajja kuzimpa ajja kuzimpa tekijja kukkiriza nga lwaki ne kirabo nedda genda gwe sirika nammwe muleke saakuntyankalanya gwe jangu pakinye gweze tugenda tekisoboka ngabe omwana wange talina gyalaga kirabo kizibwa amakiragenda kirabo dduka amazima golitatolani naye nga nakola ki mukwano tata w'abaana tewalabye mukwano tata w'abaana My heart is low, my heart is so low, as only a woman's heart can be.